Idi Semata munnakibina kino Punejjeti Tumwebaze ali ku Bwannamunigina nga bonna bavuganya ku kifo ky'omubaka wa Mawogula North basinkanye ku mukolo ogumu mu muluka gw'e Nakasenye mu ggombolola y'e Mabindo ne basaba bonna abeesimbyewo okwegatta olwo nno lwe banaatwala Mawogula mu maaso. Ngera bulijjo katuyige ezo kisiko kweri anasooka okufugala anakolaki yanavugita tugamanengera bulijjo abayizi batera okukola olubirizi lwa lubirizi nanyinibwa ng'otwala wano nanyinibwa ng'otwala wano okubeera awamu omuge maki twakwata awamu owa DPC mulabewo owa DPC mulabewo tetwetaaga kwataganiza wamu. Ku mukolo guno bano bagwanganye mu bifuba okujjawo ebyogerwa nti muno we mwawukana mu ndowooza talina kuba mulabewo. Bano basabye abalonzi okusalawo balonde abo be baagala era ne bavumirira bannaabwe abawulayawula mu bantu. Bino ebintu bye tulimu tusaba akalulu mwe ne mukola ki musalawo tusaba mulimo tuli bantu mukaaga musalawo nze nkuuta akadingidi kange ne bagamba nze asinga nono nakuuta akake n'abagamba yakola ki yasinga. Buli omu aweereddwa akayimba n'aziniramu abawagizi be mu mirembe. Kinajjukirwa nti ababiri bano bavuganya ne munna NRM Sodo Aine mu disitulikiti y'e Kassanda munnakibiina ki NRM nga bavuganya ku kifo ky'omubaka wa Kassanda North Isaac Kamulegeya asibye atalaga bitundu ebyenjawulo ng'aperereza abalonzi okumuwagira. Ono atalaza ebyalo okuli Kitoolo, Neetuulidde, Mayirikiti, Kamuli n'ebirala nga bisangibwa mu ggombolola y'e Kalwana mu disitulikiti y'e Kassanda. Asuubiza bannakassanda okubasakira enguudo ennungi ebyenjigiriza kw'ossa n'okutereeza ebyobulimi singa bateereddwamu obwesige. Ng'ogyeko okwogera ng'ogyeko okukola biki twetaaga amakubo amalungi, twetaaga amasannyalaze, twetaaga amazzi ga taapu, twetaaga boreholes, twetaaga obukumu ku ttaka ng'okimanyi wendi teri alinsengula. Tetwetaaga mubaka wa palamenti nga buloka ku ttaka nga wooli ayagalawo weetaaga omubaka ng'akunywereza w'otudde. Abalonzi bamusuubizza okumuwagira era ne bamusaba nabo okubakolera ku bizibu byabwe ebibasoomooza. Naye Katonda yatwagala ab'e Kassanda n'atuwa ekirombe ekivaamu zaabu ekivaamu amatiribona ebisente bagira oba baseeko simanyi naye kinnuma oluguudo lwaffe obutabaamu kolansi ng'esente zisimibwa mu Kassanda yaffe. Mukama bw'aba atuyambye ng'era ajja tuyamba yakkiriza tusabayo nayikondo 2 tuyineemu naye ng'abantu bangi efaafa nnyo olw'okuba abantu bagikozesa bangi.